gwalowooza nti Kyagulanyi tasaanidde, gwalowooza nti Kyagulanyi omusinga, gwalowooza nti ekyo kyali yeggwe yalina okukibeera. Atta oli muyimbi, atta oli munnabyabufuzi, walisoose n'okozesa minzaani entono ey'omutima gwo ng'oyita mu kufumiitiriza. Ne weebuuza nti naye ono omusajja gwe ndowooza nti tasaanidde, ono omusajja gwe ndowooza nti musinga, ono omusajja gwe ndowooza nti kyali yenze yalina okukibeera. Katugambe tutudde mu mmotoka emu olunaku olwaleero tulina gye tulaga nze ne Bobi Wine. Naye wakati mu lugendo emmotoka ne gyefuna obuzibu n'egwa Kukabenje, ffenna ne tubuukawo n'ebisago. Taasulewo taasibewo yali ku mimwa gy'abantu. Amawulire bwe gatuuka okukiwandiikako oba okukyogerako, gasooka kuwandiika ku nze, gasooka kuwandiika ku Kyagulanyi. Gasooka kwogera ku nze, gasooka kwogera ku Kyagulanyi. Gwagamba nti Kyagulanyi tasaanidde, gwagamba nti omusinga, gwalowooza nti ekyo kyali yeggwe yalina okukibeera. Senga mugwa Kukabenje nga muli mu mmotoka emu ne Kyagulanyi, amawulire galipootinga nti Bobi Wine agudde Kukabenje n'abantu abatanategelekeka. Bobi Wine afunye obuzibu n'abalala bangi. Kati bwe kiba nga yeggwe muntu atanategelekeka ku Kyagulanyi, tebakulya koyini nti oyina ne we waatuuse ku levo ya Kyagulanyi. Gwalowooza nti osinga Kyagulanyi, naye nga ne muba mukuŋŋaanidde abantu bagamba nti Bobi Wine azze n'abantu abalala bangi, tolowooza nti oyina ky'oli ku Kyagulanyi. Nkuwadde minzaani entono kw'olina oppimira obuzito n'obwa Kyagulanyi. Nze Yekolera Itongwa.